Kadama TV, waliwo ebibadde bitambula wakati wa bakadama Safina Donasia, Big Voice n'abantu abalala ku bintu ebigambibwa nti nno Donasia alimu obuzibuzibu bw'okugamba nti n'atunda ensigo. Donasia avuddeyo n'abeera nga yeetondera buli muntu yenna amuyinako ekizibu, yeetondedde buli muntu yenna awulira nti nno yali amunyiizizzaako. Agamba nti nno ebintu byonna bye bamwogerako si bituufu, naye agamba nti bwe wabeerawo omuntu yenna gwe yakosa mu bintu bye byakola oba byazze ayogera, amwetondera, agamba mu musonyiwe, ayagala mubeere nga muddiŋŋana oba mubeere nga mweyisanga ab'oluganda. Agamba ebyaliwo byaliwo, naye asaba buli omu gw'asobezza abeere nga amusonyiwa. Katuulize Donasia bw'agamba. Ensowera ekwagala yekugwa ku bbwa. Weebale nnyo. Bantu bangi nnyo bali eyo bo balowooza nti baakabye nnyo, tebaagala kutwala endowooza z'abantu. Naye nze kino kye mundaze munkangabula oba njogedde bulungi. Bakukangabula. Aha, tulina olugero Omuswahili lwagira ati, mwenye ajafunza na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. So ensi bw'ebanga erina kyendabyemu, n'esalawo okubanga evumirira ebibi byenkola, which means eba enshapinga okunziza ku muntu omulungi asaanidde okubeera mu society ate oba mu community. So ku lw'ensonga eyo mbeebaza nnyo ku lw'ekyo. Ntwale n'omukisa guno okubategeeza nti ku lw'obulungi oluvannyuma lw'okwenenya eri Allah ow'ekitiibwa, ku lw'obulungi bw'abafaanizi bange, famile yange at large, mbasuubiza nga sinina akase, sinywa kitamiza nti ntamidde, okubanga ngenda kukyusaamu enneeyisa yange. Era nsaba wakitiibwa Allah asonyiwe ebyo byonna byonna ebiyitidde ku nnimi, ku lulimi lwange n'ebikosa emitima gyammwe ebbanga lyonna. Ekituufu kiri nti bafaanizi bange balumiziddwa nnyo. Olayo omuntu amanyi Asia nga Asia, ng'oggyeeko kalakita y'oku TikTok, balumiziddwa nnyo era ne balaga okumalako. Mbasaba munsonyiwe. Mbasaba munsonyiwe mu bitiibwa byammwe, abaami n'abakyala abato bange ne bakulu bange. Nsaba wakitiibwa Allah ffenna atumalire. Nsaba wakitiibwa Allah ankyusizeemu mu byonna byenkola ebikosa emitima gyammwe. Ndi muntu mukulu, ntegeera bulungi era nga mbasuubiza okubeera nga nkyusaamu kusinziira ku oyo content okusobola okukola ebyo ebitavvoola abantu, ebitanyigiriza abantu ebbanga lye nsigazizza mu bulamu obw'edduniya. Mwebale kumbeererawo, munjuwiddewo omubiri mundaze okwagala. Mundaze okwagala bye mbadde sisuubira. Baana muvuddeyo abali mu kontulakiti. Beesisinkanangako abatandabangako, naye n'oyimirirawo ku lw'ekirungi kye nakola n'ogamba no, this time around nnina okudefendinga Don. Nkusuubiza obutaddamu neera kukudisappointinga. Nkusuubiza obutaddamu neera kundaba mu scandals ez'enjawulo, like ng'ezirimu okuvvoola n'ebirala n'ebirala. Nsaba wakitiibwa Allah naamu abakkiririse bonna bonna abakola content annyigiriza oba like anzivoola, namwe mweddeko tusigaze Oluganda. Nze nkyogera sirina akakanti, sirina muntu gwe nnakukakukuni mu bulamu bw'enseena. Buli eyannyigiriza namusonyiwa, kuba nze nsonyiwirawo. Bonna be nanyiiza, namwe munsonyiwe. Tuddemu tubeere abawamu, tubeere ab'Oluganda, TikTok ereme kutwemazaamu. Tulina Asia, tulina Asia outside media. Mbasaba nga mbeegayirira, binanyiiza bonna. Bwe mbanga nakukosa, bwe mbanga navaayo ne njogera ku muntu yenna yenna, n'owulira nnyiike n'ogamba nze Asia because of this, ne weemusisinkana asobola omukola kino, nkusaba onsonyiwe ssebo oba nnyabo, muto wange oba mukulu wange. Nkusaba onsonyiwe ku lw'ekyo, okiggyewo, okisangulewo nga ne wetubeera watu okizza, nga ne bw'owulira scandal eri watu okizza. Tusonyiwagane, kyokka nze kye mbasaba, kubanga kyekisinga obukulu mu nsonga zino. Mukyala Safina sitiikinze ne ku nsonga egamba nti nno navvoola abaana be, sigenda kutunuulira sayidi eyange, weewaawo wadde nange nalumizibwa. Safina mukyala Isa, nkusaba onsonyiwe. Ekyo kye mbadde njagala kati linda. Oneeweredde ebbanga, naye nkusaba oli muzadde. Nga gwe bw'oyagala abaana bo, mami wange bw'anjagala,
nkusaba onsonyiwe muganda wange oba oli mukulu wange oba oli muto wange nkusaba onsonyiwe lilla oli Safina linnya lya magero mu busiraamu lya lugero mu busiraamu nsonyiwa onzije kwa kakukuniko ndinako obukyayi bungi nkusaba onsonyiwe lilla onsonyiwe ng'omuzadde bino byonna byonna bivweewo kubanga golaga nti tosobola kunsonyiwa naye Safina nkusaba onsonyiwe mukyala Isa mu bitiibwa byo tubadde twogera wiki singa satu wakajjombulooking ku nsonga za Lahuma nti lwaki neetwala mu ddwaliro nenkwata vidiyo twali twogera era nga nze mmanyi wansonyiwa naye ndabadde so surprisedly